nkwaniriza ate omulundi omulala munywanyi gwa nega seko wakati mukwongera okubanga tunuulira ebintu nga ebikyatambula. Leka tumale okukyalira ku basajja b'eggwanga lya Russia wamu ne bannaffe ab'eggwanga lya Irani, abasajja batanudde okubanga bajjayo ebikola ne bagamba omuzannyo nno gutuuse okubanga gukoma kubanga abalabe baffe bo nga bo tebatudde. Bwe tunaatuula nga n'omulaba ate ye tatudde ayongera kubeera active, tujja kubanga twekubako njawulo. Y'ensonga lwaki basazeewo ne bagamba Abarussia n'Abairani tugende buli omu aggyeyo amagye ge ag'okumazze. Amagye ago bwe tumala okubanga tugaggyeeyo, ekigenda okubanga kiddako tugende twegezeseemuko tulabe ku liyanja erimanyiddwa nga Caspian Sea, engeri gye tusobola okubanga tusalako amatwale ag'enjawulo. Olina okukimanya nti amawanga ag'enjawulo agalina kye galinamu. Munnange tegatudde buli mbuzi enoonya enkondo kweteekeddwa okubanga yeesigama. Kaakati mu kadde kano amawanga ng'agezaako okubanga buli omu adda gy'alina okunywerera. Abatambula n'omusajja omumerika bali ku ekyo, abatambula n'omurussia n'omusajja omuchina bali ku ekyo, kati nga buli omu agamba leka neekwate ku musajja munnange tugezeeko okubanga tuzoganya oboolyawo omulala. Kale nga n'olwekyo mukwano gwange gwakyatugoberedde embeera bw'etyo bw'efaanana nti abasajja ab'eggwanga erimanyiddwa nga erya Iran n'abasajja ab'eggye ery'eggwanga erya Russia batanduse edduyiro ow'amagye ag'okumazze. Russia esitudde ebyombo, omusajja ow'eggwanga erya Iran n'asitula ebyombo ne babyolekeza eriyanja erya Caspian Sea. Olwo ne batandika okubanga abangawo enteekateeka nnamutayika ey'okulaba butye bagenda okubanga banyugunya emizinga, banyugunya zino cruise missiles, ballistic missiles, bateganizibwa mu ssebo mu mazzi gano aga Caspian Sea. Naye ng'okutega kuno si kwa lubeerera, wabula batega bbomu mu ngeri y'okwegezaamu nti singa wabalukawo embeera yonna omuduyi tusobola kubanga tumukwasaganya tutya? Bw'abanga omuduyi agezaako kutwereegeramu ku mazzi atuyinza tutya okubanga tumutegereze bbomu ne zituuka okubanga bwe zito mukwano gwange zimubalula? Kati kye nkugambye nti gano ag'oku mazzi aga Russia n'ag'eggwanga erya Iran be basajja abatandise okubanga nate batonzeewo embeera erabikanga ey'obunkenke naddala eri bannaffe abagezaako okubanga bo buli kiseera abalabala shanga Shaitani Rajim. Representatives of Caspian Littoral States batugamba nabo bamaze okubanga bayitiddwa era nga bazze nga ba observers okutunuulira wamu n'okwekenneenya engeri omusajja ow'eggwanga lya Russia n'ow'eggwanga erya Iran butya bwe bagenda mu maaso n'okubanga bakikolamu. Kati no maritime security exercise ze twogerako olunaku olwaleero abasajja bakulu batugamba ze zirabye nga combat ships eza Iran zireeteddwa. Tulaba nate mukwano gwange n'abasajja ab'eggwanga lya Russia nabo nga bayungudde ebyombo biri byennyini ebyalagirwa ne balyoka bayingirira Iran's territory waters in the Caspian Sea. Awo abasajja bakulu we bagumbye olunaku lwaleero. Kakati njagala nkutegeeze okusinziira ku mwogezi wa dduliiru zino bamuyita Captain First Rank Abbas Hassani. Abbas Hassani atunnyonnyodde mukwano gwange olunaku olwaleero olw'ebbalaza n'agamba kino kyanjawulo nnyo ku byonna bye mwali mulabye kubanga omusajja ow'eggwanga lya Russia ayambye nnyo n'atuuka okubanga aleeta ebyombo kumpi kwagala bimalayo bumaze n'endege mu bbanga eziyina okulabirira amagye ag'okumaze nazo tezivuddeyo era nga gye ziri azongera bwongeza okuba nga bwe zityo mukwano gwange zitondawo embeera. Era batugamba manova zino zigenda kubeeramu both naval ships and naval aircraft. Kyekyo kye nkugambye waliwo kye tuyita ennyonyi naye nga zajje lyakumaze. Kati oli abuuza nti ate ennyonyi ziba zitya ezijje lyokumaze? Ogira obuuza nze nzija anti tukimanyi bulungi nti ekikwatagana n'emmeeri ezo zikola kye bayita ejje lyokumaze, naye ate emmeeri zino ebbanga lizimala nga lwakiri mukwano gwange ziri ku mazzi ate ziba zeetaaga air support oba n'emmeeri ku mazzi naye nga teyeetaaga air support, nga n'olwekyo air support eteekeddwa okubanga etuweebwa nnyonyi. Kati y'ensonga lwaki nti batondawo ennyonyi oba zichopo ezo ezirina okubeera mu bwengula bw'amayanja bwe kiba nga waliwo yenna anaazoganya agameeri ezo ennyonyi ze ziba zirina okubanga lwakiri nno mukwano gwange zimukolako. Kati aba Irani baleesezaabwe abasajja b'eggwanga erya Russia nabo basobodde okubanga basomba ne batuuka okubanga mukwano gwange baleetezaabwe. Abasajja tulaba ng'ow'eggwanga erya Iran ayungudde guided missile destroyers okuli dafish, kuliko separi, kuliko payikani, tuyinako ne endege bbiri zi AB-212 helicopters za ggwanga lya Iran. Bataddeko ekyombo kye bayita Shahid Basiri, sigambe Bashir naye bakita Shahid Basiri
Echo nno nga nakyo akyombo ekyeggye ery'okumazzi ery'eggwanga erya Iran. Kaakati ekyo ng'okitadde ku bbali nti n'abasajja b'eggwanga erya Russian Federation basobodde ssebo nabo okubanga mukwano gwange bayungula ebyombo ebyabwe n'ebiryoka bitandika okukwatagana n'eby'eggwanga erya Iran, olwo nno ne gutuuka okubanga gubula asala. Neetaaga okutegeeza mukwano gwange gwe atugoberera nate olunaku olwaleero, waliwo ekyombo ky'omusajja omurussia SB-45. Kino gye buvuddeko kyatuuka okuyingirira territory waters ez'eggwanga lya Iran, era nga kye kimu ku ebyo ebikulembeddemu ku ludda olw'eggwanga erya Russia ebyombo ebyo ebisindikiddwa okugezaako okubanga lwakiri byoleka vibe mu kaseera kano ke tulimu akaakanayo kyani. Okusira ku mawulire agattasini mu news agency, kitongole kya mawulire okuvaako munda mu ggwanga lya Iran batugamba dduyiro ono agenda kubanga atambula ennaku eziwera, era nga mu ngeri y'emu bagenda kubanga basalako ebitundu ebyenjawulo ku mazzi ssaako ne mu bbanga wonna. Bagenda kubanga lwakiri abarussia n'ab'eggwanga erya Iran nga be beefuze mukwano gwange teritole eyo. Neetaaga okubanga nkutegeeza nti waliwo amawanga ag'enjawulo nga gano nawo gamaze okubanga lwakiri gayaniriziddwa agajje gabeere nga bwe gatugeetegereza buli kimu kyonna ekikolebwa, nabo okwongera okubanga obwolyo bafuna omutima oguyinza obbasikiriza okulaba nga beegatta mu nteekateeka y'omusajja omurussia nawe eggwanga erimanyiddwa nga Iran. Olunaku olwaliro olw'ebbalaza lwe lubaddeko first stage of the draws, era nga batugamba amagye gano aga Iran n'aga Russia gapractisinze embeera y'okutuuka okubanga lwakiri bafaafaagana n'omulabe bw'abanga agezaako okuyingirira teritole yaabwe. Ebirabalaza engeri gye basobola okubanga batyo nno mukwano gwange bataasaamu ekyombo bwe kiba nga bwe kityo kizingiziddwa omulabi yenna mu kitundu kyonna ekirimu amazzi. Era balaze engeri gye basobola okubanga balisikyowinga kwegamba abantu abayinza okubanga bali mu bulabe obw'amaanyi ddala ku mazzi and eliminate consequences under a scenario prepared in advance, nti baatonzeo bo bennyini embeera ebadde yeefaananyiriza ng'olutalo bwe luyinza okuba ne balyoka basiiga ekifaananyi butya bwe basobola okulaba nga lwakiri bataasa oyo omuntu waabwe bw'abanga yafunye okusoomozebwa bwe kutyo okw'amaanyi. Ekitongole ky'amawulire kya Farus News Agency ky'abannaffe ab'eggwanga lya Iran kyatubuliddeko olunaku olwajjo ng'ennaku z'omwezi abiri mu lumu ne bagamba nti waliwo ekyombo kya Russia SB-45 kino kyajiddeko ebintu eby'enjawulo ne kiryoka kakiyita wano mu Caspian si okusemberera ddala amatwale ag'eggwanga lya Iran. Wabula abasajja bakulu batugambye nti mu mbeera eno eriwo olunaku olw'eyo tebakomyawo, wabula amagye ga Russia bwe gatyo nno nga gasinzira ku beesi yaago mu ggwanga erya Tajikistan agasobodde nago okubanga lwakiri gabangawo enteekateeka y'okuba mu dduyiro okulaga nti Iran ne Russia kye bakola mu Caspian si kye kimu kye tugenda okubanga tukolera wano ne mu ggwanga erya Tajikistan okwoleka nti amatwale gonna bwe gatyo nno galina kye bayita protection, galina defense against any intruder bwabanga agezaako okubanga bwati abayingirira. Kyanjawulo nnyo ky'okoze eky'okubanga otambula n'olutimbo lwa KSO.